Kale, mwebale nyo ukubanga mtu gobelea. Nsubira mwele bulu unji na ye ama ulide getukere demu mnaku. Ama ulide sima runje lina katono. Edanga ama ulide genya miza ngabo uchulida. Ndi mnaku wafu, ukubate gezante guanga like duguwa mwenjikwe. Olwa okuwa, okuwa masasi, okubate mchitundu che Kisota Road. Bitundu bie yo Kisasi. Urugudu na Kisota, Kisota Road lulu katiwa Kisasi. Nebo kota manya Katundu wako, mkulu Jeno Katumba Edward Wamala, bwabada afutu kama kage, sawa ziwa dezole kido kubela sato, agende ya labi kenti ya kwasa ganyi milimu. Gente gende kum, nti yabada agenda kurumbe, mchala we, yabada ya fizidua, wada fidua nyina, something like that, na yabada agenda kurumbe, mufamili ya mchala we, kusadizo kutewe road yeyo, mkulu ono, abasajja bana, baga okusinzira kuba eyewitness abaddeo na amuli agafutuka side zizi ugagambibwa nti abasajja bana abadde batambulira ku pikipiki bbiri enzirugavu abavuddeyo ne babanga babakomerera ebyasi ne bamwambaza ebyasi mu mmotoka abaddemu ye driver we n'omuwala we okusinzira kumuli agavaayo era nga driver n'omuwala bo bafiiriddewo then ate ye n'asimatukira ku bisago okuleba amasasi agamu kubiddeo ku side y'okukono ne mu kifuba era nga agavayo galaga nti omwana we omuwala agobe n'emmotoka afiiriddewo then saako ne driver abadde amuvuga naye afiiriddewo mu kaseera ako kennyininnyini okusinzira ku gafuto ka site zeeyo Jeno Edward Katumba Wamala bw'atyo ye alabiddwako nga mulamu era mu katambi akasasana ku internet abasinga ke muli mu kulaba alabiddwako nga alaga mulamu naye nga n'okwetambuza yeetambuza naye nga yenna abunye omusaayi ku lugoye yenna yenna nga abunye omusaayi ogwebyasi badde mukubiddwa naye muwala we tasimatuse afiiriddewo ne driver afiiriddewo enkole neyokutta abantu mwene embeera tuba tuludde ogiraba ebadde eruddewoko yali asemba kubeera ku mulembe gwa Biriga Biriga omugenzi Felix Kaweesa you know Major Jeno Kigundu abo betujukira naye kibali kitwa kaseera ng'ekikolwa nga kino tekihappeninga wabu nakuluwa lero abadde minister wa transport and works omukulu oyo Jeno Edward Katumba Wamala yakedde okusimatuka batamanya ngamba bano abadde bamalidde okulabika nti bamumiza omusu bamupya ebyasi babadde basajja bana okusinziira ku ripoti ezivuddeyo abadde ku pikipiki bbiri nga za kkala nzirugavu mu katundu ako beeta Kisota wakati w'oluguudo wakati wa Kisasi ne Bukotoka area ako bamukubidde twogera ku musajja mukulu abasinga muzokwebuza abamumanyiko ekitono watwogera ku musajja Jeno Katumba Edward Wamala Jeno mulamba abadde munnamagye awedde emirimu era nga azaasaafinga gavumenti eno mu departments ez'enjawulo y'omu ku abasajja mpagi Luwaga gavumenti ebadde yeesigamako okubanga batambuza emirimu gya gavumenti era ngeza okubanga kufunira ku wano omukulu oyo Jeno Edward Katumba Wamala tosobola ku abaliko mu polisi wakati wa 2025 yakulira ku polisi nga inspector general wa polisi IGP bwe yavaawo n'afuka CDF owa maje CDF wa maje nga yakulira amaje g'eggwanga n'agavuga okuva biseera mpaka nga 2013 wa dini ate bw'avaawo n'afuka state minister mu ministry nyinyini ya transport and works dini oluvannyuma bagibadde bagimukwasiza ng'ate ye full minister yomu ku basajja abatasibazi kuweya bwayogera ekigambo aba akyogedde bwaba directive ye abeera akikoze oyo yomu ku basajja ababaddewo mu biseera biri ebya COVID-19 akoze omulimu gw'amaanyi nga bw'okiwulira mu kulwanyisa endwadde ya COVID-19 eno nga bw'okiwulira era nga miku bifaananyi byendaba wano emmotoka yonna ebadde ejjudde ebyasi ebigikubiddwa naye nga ab'ebyokwerinda basobodde okubanga bazingako ekifo bannamajje ab'enjawulo basobola okubanga bagenda beetegereze ogubadde Jeno Edward Katumba Wamala ye atwaliddwa mu ddwaliro kiriniki emu mu katundu k'Ekisasi wabula nga baganya okujogera olw'ensonga z'ebyokwerinda basazo bakyesigalize twogera ku musajja w'emyaka 64 yazaalibwa 1956 omukulu okuva e Kalangala era ng'azze abeerawo ng'ensonga azikwasaganya abadde mu active service okuva mu 1981 mugumu nga gavumenti n'omwali y'omu ku abo abasajja abaaliwo ennyo mu kulabika nti gavumenti yaku newamba yakola omulimu munene nnyo okulabika nti abakulu bano abaliwo kati batufuga twogera ku musajja yasomerako ku Nkumba University ne twogera ku nga International Relationships and Diplomacy
tuogera kumusaji yasomera ku Uganda Military Academy Basic Officers Course, yasomera ku Tanzania Military Academy Junior Staff College, na yasomera ku Nigeria Command and Staff College, na Senior Army Command. Binji nyo jabadanga somera okulabe kanti abera badde musaji amuyivu nyo musaji si abadde musaji amuyivu emirimu abadde agikola jonna jonna jetagisa era nga yomu kwa abadde bogere ensonga ensi neewulira nga bagamba nti jeno Katumba ayogedde abayogedde so abaga mukubye leero nga mumbeera nti President Museveni ateekateeka kulangirira ministry empya ateekateeka kulangirira cabinet empya gyagenda okubanga awerezeganya nayo ekisaa kino ekiddako kale no bye bifa kusaidizaawo abiyo nga tubategeeze ku bigenda maaso n'ebinaabivuddeyo n'okunoonyeza poliisi bannamajere ebitongole byonna ebyegatti ennaku zino mumanyi bakola joint security forces bajja kuba batubuulira kiki tetumanyi naye ngeno si yasoza okukubwa ebyasi mu mbeera eyo ba Joan Kagezi omugenzi Felix Kaweesa Abiriga bazinga bakubwamu eyo nkuwa nga gyakubiddwamu kitegeeza twandibanga tukomye omu era yennyini ate eri guno omwaka tuyinza okuddamu tubirabe kuba kati batandikiddeku ono ate si byangu naye kale tusaasidde nnyo famire olw'okufiirwa omwana waabwe omuzzukulu muwala wa Katumba wenkoledde story eno nga emirambo gya driver n'ogw'omwana tebirina okuggibwa mu kifo we bakubiddwa nga bannamagye ebyokwerinda ebisigadde bakyagenda amasomo okwetegereza enfo kale nze wasomanwe mbuga linyokuba nga mutugoberera.